Bambi Nandolaavu amaziga gamuyiseemu mukazi wattu, amaziga gamuyiseemu ku babbi kye babakoze. Bambi bagenze ku ttuwa yabadde ya nnaku 2 eyo nga gye babadde bagenze okuyimba nga wala nga balinayo ndowooza show zaabwe nga 2 oba 3 ne bagenda okumala ennaku 2 nga tebaliiwo. So bapangisa ennyumba ndowooza okyaba kiringa kikomera kiramba kyakayibuka abadde babeeramu. Nandolaavu waabeera ne Ghost Empire Records nayo nga weebeera studio gya recordingiramu ennyimba, asala busazi kuva ali eri mu ddiiro n'agenda ali eri mu room eri mu studio ne bayimba ne bakola ennyimba weekitu ekibadde. Ababbi bazze na loole ne batwala buli kyuma kyonna. Omanyi okuleka ennyumba nga erirwe, omanyi ng'omuntu ava okusenguka nga musigaddemu oyo kasasiro entebe bazitutte, ebizinda, computers, piano, ne bamala okusitula studio yonna ne bagenda n'eri mu nnyumba gye basula ewali eddiiro kisenge ne bamenya ne batikka buli kimu. Kwegamba ne yabalabye yabadde kwa 100% sure nti abokyaka bali mu kusenguka. Omanyi omubbi ajja ne confidence nga ddala kituufu naye n'omusanga ng'ali mu kubba osobola omuyambako n'omugamba waaye mbasitulireko nagaye tibye ne badde tuzitowera tusitulireko. Kazi wattu Nandolaavu amenyesa omutima, amenyesa omutima, akutusa omutima. Kijukire nera Ghost Empire simanyi oba agirina mu shares oba yiye oba ki, naye ffenna Ghost Empire almost tugimanyidde ku Nandolaavu kubanga buli kayimba Ghost Empire nakugamba already erina wakaawe. Kami nange mpulidde nga ennaku ennuma, mpulidde nga kintuddemu, mpulidde nga bambi obulumi bwa feelinga nange mbufiiringa. Kibi nnyo kibi ddala ekituuse ku Nandolaavu ne Ghost Empire. Katubasabire Mukama Katonda asobole okubeera nga abadde abuluza. Gwe kibadde kyakamala okubeera nga kituukako ye YouTuber, TikToker, shirtless oba mumanyi oyo omuvubuka agenda mu zigeto ng'atayambadde essaati bamuyita shirtless. Musajja wattu naye yagenda okomayo waka bo bayita mu siiringi waggulu. Bayita mu siiringi era bwe batu ne bakkirira munda mu nnyo ne basooka bamusitula buli kimu. Kibi nnyo kibi ddala ekituuse owa Nandolaavu.